Akoze pulezi mpa empale yange etanika yange nakatu etudde agujangu okubelembo mundu akakuwalembo mundu mundu ebyo wabiyigirawo akuba TV nkuterako katuni gwe n'obivaako n'odda kubira okukuba TV sagala mupiira njagala mundu. Oyagala mundu? Nkube mundu nga bubu. Ekyo ekimundu kyo n'okola tekikola. Kikola. Tekikola oswadde tebijja kukola. Kikola. Kikola mundu ya bubu. Kati oba kikola bakuba batya amasasi? Amasasi? Akwata ugambe akuba piu! Piu! Bwe bati? Kuba masasi ne bafa. Kati gwe Lembo? Bobu Lembo. Bobu Lembo? Kati oba kikola kale nkubamu amasasi tulabe. Nkukubamu akatudde kukubamu. Piu! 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 Kati olaba tekikola sifudde nakufa. Kufuga. Alemba akuba abantu ne bafa. Oganye bobo kukuba ofe. Nanti otegedde Lembo. Kati ate gwe Lembo. Nze Lembo Bobu. Alemba Bobu. Lembo Bobu. Kati nga sifudde. Akukuba ku mutwe ofe lumu. Ofe. Piu! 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 Amutse! Oko piu! Akatudde! Afudde! Afudde! Piu! Piu! Mama Bobu! Mama! Bobu ate! Ekutudde! Piu! Piu! Hey, mama Nakasolya. Wasuze otya neighbor? Sebo oli wano weekeje. Obirabye nva mu katale. Ye gwe nga tewakeddeyo. Kiki ekyagaanye? Aha, maama nkeerewa. Nga waliwo ebimmalamu amaanyi. Ddogo likukoledde. Ndaba maama buli ky'oleeta oleetera muggi. Ono biriŋŋanya ow'obubi naggwe omusuubula wanze gye simulaba. Wali mu katale kw'oli mu kigaayi w'emmotoka. Ono wa wano mu nsonda. Maama ndowooza ffe engeri eddogo gye litukutambulirako lyanziba n'amaaso nkyalaba wali ebinyirira. Ate nga gwe akatale buli wamu omanyiwo buli kanyomero. Oyo omwami nga musuubuzi wa dda. Ng'oliko ekikuziyiza olina ne ky'olaba. Omulimu ogukoze weebale. Kati gwe otandise okusoma abantu ba kuno. Mbu gwe omanye ennyo bye baagala. Wabula nno Solome ky'onjagaza ennaku zino kikulu. Nalowoozezza jjo okutandika okuleeta buno obujanjaalo obutakula. Ate gwe nkeera n'okeera n'obuleeta. Kati maama Nakasolya bye nandibadde ndeetera bakasitoomaazi bange byonna obyekutte. Kweganze nkulowooleza nnyabo gwe nkeera n'oteeka mu nkola. Ssebo gwe waleese dda. Weefudde amanyi kuno ku kyalo buli muntu ky'ayagala. Buli kimu okireeta mu bungi. Kati mama Nakasolya nze ndi mu birowoozo byo. Ebinyeebwa bibyo byonna okutte biyiika ssavu. Nze sibirabako. Aze lwe nalaba abakazi babunoonya babukubuuza tobuyina ako nze kantandika obbuleeta babe nga buli kye bansaba weekiri kino mboga biriŋŋanya ntula nnyaanya pepa butungulu kaloti ate nno zino omukyala leero yaleese nnyingi simanyi lwaki tewagenze kuggyayokko. Aha, ye baketi manya watandise n'okuleeta ebyennyanja. Eyo nterekamu nnyaanya zange entula nteekamu bintu byange babisigaddewo. Mbadde manyi watandise okuleeta ebifi by'empuuta emboga zange zikonere wali zidibe. Baba akatudde afudde akubye mundu. Akatudde afudde baba. Muli katemba. Akutudde mpuku akapepo. Bobu afudde, akatudde tafudde. Bobu nfudde. Okimanyi nti kati bwe mubeera ne Bobu nawe oyonoonekera ddala. Gwe atalaba nti Bobu akutte emmundu adda nkubye masasi n'engwa wansi. Mukubye amasasi baaba. Bannange Bobu kati okuba bantu masasi. Bobu lembo. Tubadde tuzannya byaffe mu biyingira. Kati bw'atanga nammwe abakubyemu ago amasasi nammwe ne Olowooza tulizolonga gwe. Nze nsobola okubeeramu ebyo ebyekisiru. Kyova olaba kyawunga. Kale ekyo tukiveeko. Kaakati nakatudde ebyo byonna weebiri. Ndowooza maama wamanya ekyaliwo kye yayogera. Yampa eddembe ly'okwetaaya. Kati ndeese kwini wange era nga ye maali yange. Yange maali, maali ya Bobu wamma. Wamma Bobu, maali yo. Maali yange. Ya Bobu. Sirikako. Kye njagala, njagala naye wano abeere n'eddembe nga yeetaaya. Era muleese, otuwe ebyokulya, otuwe ebyokunywa. Atuule amagulu awanike. Si musika, buli kimu wano kigenda kuba nga kidda mu mikono gyange. Gwe musika baaba. Mu kaseera katono. N'ebyokulya nabyo mubyagala. Ate agamba gwakoowa. Njagala weetereze bulungi manya nze ng'oba kati. Kati kye njagala tuyingire, tufune ebyokulya, ebyokunywa, tutuule, tweyagale. Tweyagale. Tweyagala tatwagala kintu. Kati ngenda bawa byakunywa ki? Waliyo amazzi, waliyo juice ne soda n'amata nago gye gali. Juice wa Bobu. Ate nakatudde weetereeze. Kye njagala weetereeze. Gye bujja mu maaso bw'otakola birungi. Nakulabye wali ng'ompisaamu amaaso. Tugende mbawe ebyokulya. Kale. Ama Bobu. Tokuba maali gwe. Emaali! Emaali baaba! Emaali! Agide maali. Toyingizanga ate gwe nnyabo. Ayi! Ekuze maali! Kwini wange baaba! Baba amagi ga Bobu. Ate kati ow'empuuta aba ayagala mpuuta, ow'emboga aba ayagala mboga. Buli kasitoma erina ky'ayagala, ate n'ekyo ekirowoozo munnange nno okimpadde. Naye Solome kino ky'otandise manya ojja kimaliriza. Laba omudaala gwonna bwe gubimbye, gujjudde tokyalina nawo ssiza. Binaatera na kutuuka waggulu yiri ku bbaati. Bino byonna ebintu osuubula byaki? Ate kati nze nina buzibu ki mama Nakasolya? Onoonyezza buli kanyomero konna. Eddogo olisombye olaba ligaanye okukola. Kati otandise kuleeta bintu nange bye ndowoozaako gwe ky'owulira ndowooza okuleeta. Naawe ng'otandika okubireeta. Ate kati nze mama Nakasolya ndi mu birowoozo byo. Nkulaba buli kkubo lyonna kati eryange olyekiikamu. Y'ensonga lwaki oyagala obataliize wano. Nze bagende okuva wano eno nga buli kimu bakifunye. Nga teri n'ayinza kugamba ajjeko kugwa nga afuneyo ky'afunayo. Nze nzikirire ggwe oyambuke. Ate kati nze bakasitoma ababo babo, abange bange. Solome, byonna obikoze mbirabye. Juzi wano wabadde na Grace nga muntuddeko mundiko muntuuse mu byenda. Mwanvudde Kagere paka Kaviiri akasembayo. Naye mukazi munnange oyomba. Naye kirungi Grace namuwonye yagenze. Ekyo nno munaye wakitwala bubi si bwe kyali. Omwana yali azze kunsiibulako busiibuzi. Najja okukusiibula ebigambo bimeka nti bbayi ŋŋenda bibaleeta kutula ne muleeta n'akakeeka ne muluseetula bulungi. N'okukunaamiriza ne mukunaamiriza kwe ga mwalukoze ne luyala. Nga muli kunze emimwa giri kunze. Solome onkyokosezza emirundi mingi ne nkusiriikirira. Naye nze nkubuulira ebigambo bino. Olina okunjija mu birowoozo byo. Olina okulekerawo okwekiika mu bizinensi yange. Ate Solome nno wandiŋŋenze mpola. Saagala nkugatte ku bakyala be nkubyekubye ku kyalo kuno. Nja kukuba ggwe nkubwagule. Oba tomanyi nti ne be nnaakakuba bakyanyiga biwundu. Nja kukuwa. Nga olwo n'ofa ki mama Nakasolya nze atakuvumye. Atakulumbye. Tojja kujjuza mudaala laba gwonna bwe gubembedde. Ssebo n'amatooke watandise okuleeta. Bw'oleeta myera gidibye enkota zange wali. Uggwe toddamu kuntambulirako. Bw'oba toweyagaliza miggo. Toddamu okuntambulirako nze nkubuulira. Nja kubwagula bwagula n'ebyo ebiviiri by'olowooza mbu wasibye nnyo. Mbimanyuule manyuule. Kazi naawe bebe okuyomba nze atalina kyenkukoze oyombera ki? Akasatiro basatira.